We mwanadamu of understanding, maigazi ya kora, mwemwari vintu vyo, okutuwa vintu vya Buganda vyo na, okusanya wo, evi ya afuwa vya Buganda vyo na, mgamboli muna oku jao, evi jukizo, nevi itirirua, evi lago wakaba kwa Buganda, evi chagenda maso. Echo na chomo chitegede, chekiri kina bagamba, nuzo mwotegede. Teri, kevele si BBS, kevele si BBS, kevele mtuwe Mengo, minisita ani, ya yogede kuchigambe, chobo na, kubanga kiri mu ndagaano bakimanyi bulungi nnyo tugenda genda maso mpola mu buli kimu mu kiwulirize bulungi nnyo mpaka omujja okutegeera nti Obuganda busanyawo kamukanudda amaaso musirise ekyo nga tukimaze njala kubaza mwenna abatutte omukisa n'obudde n'ensimbi zammwe okuba nti mwabadde okumukolo ogw'okusanyukirako n'okubaza Katonda obulamu bw'ekitiibwa Katiikiro ewumuladani muliika era Katiikiro yasembayo kuba ow'embavu mu Buganda ne kutuloka tufuna enkweze ng'eyajja omanyi Omuganda ayogera ebigambo nga tabirumamu ng'era abyogera busimbaalala nga bibiri gwe bayita obutujju era njagala weegendereza Omuganda yennyini ekigambo takirumamu takweka kigambo ng'era Oweekitiibwa Daniel Muliika bwe yagamba Oweekitiibwa jjo bwe yabadde ku lunaku lubi yali ng'ayogera yagamba nti teri Katiikiro wa Buganda alina buyinza kutuula na kubuuza mutaka bibuuzo kubanga Katiikiro wa Buganda mukopi nga abalala talina kika kya kulira muzzukulu kati omuzzukulu oyimirira otya Obuganda jjajja okugenda okulaba mutaka munne imagine katika nkikunyonyola ng'oggyeko yafeesi Mayiga mwali nga yafeesi eyo wa Katiikiro Mayiga bw'agamba nti Muganda muzzukulu tateekeddwa kugaana mutaka yenna kugenda kusinkana Ssaabasajja Kabaka lwaki agaana abataka n'abateekako ne kibuloka n'amagye ono Oweekitiibwa Daniel Muliika maye tasika ebigambo byogera nga bibiri Katiikiro yamukopi afaanana ne Museveni Muganda omukabaka n'amu n'abataka tebakyusana mukopi oboli kwini oboli Museveni oboli yamukopi tebakyusana wakati tewali kintu kikolebwa mu sisitimu eyo kutuka wa Ssaabasajja Mukuru. Mumufu ulani Ssaabasajja kitegezewa. Mwagaro kutitegeza president we kwanga. Chombo ulilaka kamaya Kabaka Katiikiro wa maita kamala yona. Katiikiro ya mkopi. Afwana nani Museveni, afwana nani Kweli, afwana nani Kweli. Kamu tuma mtu, mendo ugambe. Ya wataka wa Uganda wa agamichi. Mbaba ndi. Mbaba ndi. Mbaba ndi. Mbaba ndi. Mbaba ndi. Mbaba niwe uge ni mama nyende saba sajia limo kumela kende ya mkulembe. Oge si mtuwaba wanyagiriye wakandi kwa mnumba ya gumi. Uwe ya kano kumanyo mombe jana unamia. Mbuza mbuza seka baka mwadiaji. Kumanya seka baka. Kibatu ya uchi gambo. Kumbaba sisika na uchi. Uchi gambo. Mbweli mbela vido kutaba uli. Echi chumia saba sajia saba taka. All right. Kati ebigambo biwulidde waliwo kye mutabadde kye munategeera bulungi nnyo waliwo Katiikiro eyaliko mu Buganda amannya ndoza gangenzeeko yali muyivu era ne yagezaako nnyo okuwandiika ebitabo okukyusa obulombolombo n'ennono za Buganda era ne yagezaako kuyitako ko mu mateeka okulemesa enfuga eya Buganda Mayiga kyakolera ddala ng'omulaba awandiika ebitabo ebyo n'abiwandiika ebitabo bino abiwandiika n'ekigendwa okubalaga nti Obuganda obwammwe bumwali muyayaanira obw'ennono n'obuwangwa tebukyaliwo obuwangwa obuliwo Obwakabaka bwafuka bya busuubuzi ye kyawandiika abasinga obugimba tebukigendereranga nnyo olw'ensonga tono Gaya ali mu lunnamawulire Gaya ono si Muganda ate Gaya musuuzi
ate mu namateeka. Kati addira endowooza ye ng'ey'omuntu obutayagala Buganda n'atula mu yafeesi n'akozesa kasikiru k'amawulire n'akozesa kasikiru k'obwalooya n'agattako akabano n'obutayagaliza Buganda n'abikomba yininga okusuula Buganda nga yeetaddeko ekifaananyi nti Muganda era akola kumbe ali mu kwonoona mwe kimutamanyi kyekiruwa. Sabasajja Kabaka bwe twagenda mu butwa muwanja gye bali bamuwangangosiriza mu ggwanga lya Namibia abasajja baakola ebiwandiiko baakola ebiwandiiko ebikyusa buli kyonna n'obuyinza Sabasajja Kabaka bw'alina nga bayita mu nkola ez'amateeka. Gw'Omuganda ali obadde okimanyi nti Sabasajja Kabaka okumutwala e Namibia yali tasobola kusimattukayo gw'amuggyayo bwe bulumi basajja bano bwe balina. Gw'obadde okimanyi Omuganda ali wano nti Sabasajja Kabaka ebiwandiiko byonna Agnes Nabaloga, Sarah Kagere, David Wasajja, Charles Peter Mayiga, Kiwalabye Male, John Katende n'abafutubbadde Mengo baakola ebiwandiiko byonna nga Kabaka bamuggyeeko obuyinza. Era nga Kabaka ne bw'akola ekintu kyonna bajja kuva bagambe nti talina buyinza bujjawo oba bukyusa kintu kyonna mu Buganda olw'ensonga Sabasajja Kabaka si mutereevu bulungi mu ndowooza ye. Lwakuba mmwe temusobola kitegeera. Nabagirawo n'akatambi. Silivia Nagyinda bwe yaleetedde ki programu ekya mental health ng'amaze okupanga. Mu kino Sarah Kagere na Agnes Nabaloga ne David Wasajja bawa mayiga endagaano ya myaka 10 ekisanja nga teri mateeka wabula bo baagiteekawo. Ne bamuggyako powers of attorney ne bazeddiza ne basiba n'ebitavu bye byonna ebyaliko ensimbi nga bagatasya asobola kubyoparetinga kubanga omutwe gwe si mutuufu bulungi. Omwami ono abatamumanyi mu nkuwo za Bulange ne mu mateeka abagamba Kabaka talina buyinza bumugoba kubanga omuntu yennanga obwongo bwe tebukola takola decision era asobola okugamba nti omulalu tangoba. Kino genda okibuuzeeko abantu abali e Mengo ab'enkizo ab'omunda abatandise okwesa mu Mayiga bakimanyi bulungi nnyo Mayiga akyogera nti nze omulalu tangoba. Era omwami ono ne beewa obuyinza lwabayo omukolo gwonna okutandika okuwandiika ebbaluwa nti Sabasajja Kabaka buno bwe baka byatutumye nejjukira gwe bawandiisa ebirango gwe bajjako obuyinza powers of attorney awo kati ate alina buyinza ki otumuwandiika ebbaluwa ne muzisoma ku mikolo. Wasajja buli lw'ogenda ku mukolo gwa Munyarwanda muno Museveni kubanga gw'oli mutoolo owandika obubaka ng'obuwandiisi ne Mayiga ne Sarah ne Kagere ne mugamba buno obubaka bwa Sabasajja Kabaka bwandiisa byonna byakiyita mu luggya Kabaka yabanyiigira era taddangamu kwogera na muntu yenna kaabiri na famire bonna yabanyiigira kubanga mwamukolako effujjo. Banyabo ne basimanjala bategeeza Sabasajja Kabaka gyali essaawa zino alinga omuntu eyategeera nti mukazi we ayendeguza alinga omuntu eyategeera nti abaana beegatta ku mukazi we okumulyamu olukwe n'akola obuvuyo ye ng'asiise. Sabasajja Kabaka yakimanya nti abantu bonna be yaziko obuyinza baamulyamu olukwe. Musajja watu n'asigala ng'agamba kiki kino kiri ku nsi naye. Mujjukira olunaku olumu nabagamba nti Sabasajja Kabaka yatuuka ng'ali nabye n'agana Abaganda nabakola ki? Yakyogera general oba yakyogera mu bungi nga tayogeddeemu nti gundi naye Abaganda nabakola ki? Ne mubano yali ategeeza akabinja akabadde kamucumizza ebbanga lyonna ng'akaaba olw'ebikolo bye bamutuusirizzaako. Kati Yesu olwaki mbagamba nti mwegendereze nnyo abantu abayita nti bali Mengo Baganda bonna babbi abajja okusanya Obuganda. Yesu olwaki bakola ebintu ebyo? Essaawa zino amataka gonna Mayiga agatunda kubanga bali mmemona nabo understanding enkulungo zonna mubadde mwenakimutamanyi kasita akonye ku kyenkulungo.
Chibaito kwe buzabu zanga afukana aba. Museveni chasingo kumanya. Echo chimula wa, chibali mokola Kampala, Kampala City Council kuchu senkulu ungozo na. Bageza kukubuza abuza. Their main target. Weko yawo, echi itiriduwa, wako kujawo, ebifo vyo na ebienkizo. Ebilimu, ebi itiriduwa, ebilimu, ebibumbe, ebiyabumbi wa mochitibu, echiabu ganda, iba Sekabaka bonna, chibagezako. Kati, okuchijawo chandiba dechiba obuzimu. Kati ba yitamu Kampala City Council, okuchusa design zenkulu ngozo na, nga baga ati bakola nkulu okuzija, kumbe bajawo ligaseyo. Bagenda chikola betolole nga muno ganti omuntu yebuuza abuuza nenga ekigenda baagala kukyusa nkulungo zonna ewabadde ebintu byonna ebiraga Buganda n'amanya ga Buganda bamadirize nga bazze Emengo ku Ngalabi nga ne bagiggyewo nga baga nti simanyi badde balongoosa baagala gazi yaawo nenga byonna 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 bibayite simanyi ludda mulago wa wakamukya simanyi Kampala Central Mengo byonna kubuzaabuza enkomero ya byonna batagetinga kujjawo nabaga baagala kujjawo ekyokwekitolya hotel wakijjawo. Baagala kujja Engalabi ya Kabaka. Baagala kujja akayanja bakasalimu. Bakakole baagala. Bajjawo olubiri. Bajjawo n'amasiro. Boye tageti yawe. Neri yonaji bayita. Bali mu kuwebuza kuzebuza. Nenge ekigenda bakimanyi. Era mayiga buli kimu akiba kigenda maaso. Uza mukitegedde bulungi. Ekyo nakyo mukitegedde. Na vile liga mwembe uli lize. Mwendo wenda vide. Mwembe kwa maye. Awa taka nga diwa chasura ku. Wena aksesi kuwa kama kwa wabu gana nisaka sa. Tonda kwa anji. Omanyiwe ya jia. Omanyiwe uwa uvi wewe gonza. Ya jia ye gonza mpola. Kukaindiri kabaka ajari wati nebo. Averinga. Tafu wako mangu. Kusaru kwa wangi. Kwa wangi. Echijia kusuko kejo. Kukunda nga taga mani. Ukulaba kabaka kujika mwezi. I'm going to go to the house. Agenda maa, sa mtu basu wende kufuna information ni kuwata kubintuwe katika tujibarage mtegele bulu njinyo. Ono yewe chitiwa, sewa vaselubiri.
Uli ebigambo bya yogedde.
Katiikiro wa Buganda, Charles Peter Mayiga. Ebintu byakoze okusobola okwasaanyawo Obwakabaka bwa Buganda, tebiggwa malojja. Ono yalowooza nti bw'anaabeera mu bukulembeze bw'Obwakatikkiro, ate nga yaliko munnamawulire era nga yaliko munnamateeka oba munnamateeka n'olwaleero. Agenda kukozesa bino n'okuba kitaagala Obwakabaka bwa Buganda asobole okubusuula. Bakozesa advantage bwe baatwala Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Namibia ne batugamba nti bamututta jjanjabwe. Bakozesa advantage eyo nga taliiwo ne bamuggyako obuyinza bwonna ne babuzza mu mikono gyabwe. Akabinja ke kano ne basobola okubanga bye basobola okusalirawo Obwakabaka bwa Buganda ku buli nsonga. Ne bakyusa ebyapa bya Buganda, amataka ga Buganda gonna ne gadda mu mikono gyabwe, ebyobugagga bya Buganda byonna ne bidda mu mikono gyabwe. Era n'okutuusa olwaleero tebinnaddizibwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda takyalina bwogerero bwonna ku nsonga yonna mu Bwakabaka bwe. Lwa nsonga bano abaafutubbala bo baalowooza nti baamalayo. Era y'ensonga lwaki omukulu Mayiga yavaayo n'agamba nti oba Mayi Museveni yagaanye okubawa federo, eyo si nsonga, kasita balina Obwakabaka. Naye ng'ate Obwakabaka Ssaabasajja Kabaka yabagamba baatuwa Obwakabaka naye tebaatuwa buyinza. Twetaaga obuyinza bwaffe ng'Abannayuganda era ng'Abaganda tusobole okubanga twerwanirira, tusalawo ku nsonga zaffe ng'Abaganda. Mayi Museveni yavaayo n'agamba nti ye tasobola kubeera mu ggwanga nga bafuga bali babiri. Naye ate ye ne yeerabya nti Ssaabasajja afuga Bwakabaka so si tafuga Uganda. Olw'okuba oli alina omutima gw'obwa dikiteeta, ye alowooza nti Ssaabasajja bw'anaamuwa federo ajja kubanga agenda mufutubbalako amulemese okufuga Uganda. Ogutali musango kubanga oli yateekeddwa okumuwa federo. Y'ensonga lwaki Abaganda tulina okwegatta nnyo mu mulimu gw'okubanga tweggyako nnakyemalira okusobola okuzza Obwakabaka bwa Buganda n'okubuwa ebyabwe, kubanga ebyaffe byatwalibwa butwalibwa. Naye ye omukulu Mayiga ayagala kimu Bwakabaka bwa Buganda kubulabanga buli ku ttaka.